Mu kaweefube w'okwongera okunyweza ekibiina ki Democratic Party mu kulonda kw'omwaka ogujja kubindabinda, olukiiko lw'ekibiina olukulu lunneeka olutudde mu disitulikiti ya Masaka okulaba engeri gye bayinza okyongeramu amaanyi. Proud of the DP leaders, even in TDA, I keep telling them every day, DP has been the cornerstone of TDA. Ssenkagale wa DP asinzidde wano n'agumya bannakibiina obutabamu kutya kwonna olw'okusalawo okuwagira Mbabazi, wabula bakirabe ng'akisaka ekibiina kyabwe okweyongera amaanyi. Ffe aba DP abakulembeze twasalawo, abatawagira bye twasalawo batubuulire ensonga zaabwe. Era nenyeza bannakibiina abatandise okumunenya obutasooka kubeebuuzaako nga basalawo okuwagira Mbabazi. Ne Paapa tayinza kubuuza buli mukatuliki, naye twabuuza abakulembeze bannaffe kubanga obuyinza badelegates baabutuwa. Mu lukiiko luno bannakibiina kya DP bagenda kubangula mu bukulembeze, ekintu kye bagamba nti kibongedde amaanyi naddala nga bayingira akalulu k'omwaka ogujja. Tuli ku mulamwa nga Democratic Party era tetuwagira bantu nga bantu, wabula tulowooza nti ekiseera ky'enkyukakyuka bwe kiba kituuse, kiba kituuse era Democratic Party ebeera mabega wa nkyukakyuka ezo ezibeera zireetebwa.